okubala musako nokubabuzako aganga embera wa semana lokubanga kutusako bulichimu mwebale kubera iyo abanafe aba electoral commission abanafe aba electoral commission abavuddeyo ne batabukira Kyagulanyi Ssentamu president wa NUP wa people power bamugambye mukuru stop misleading the people abantu baleke bakole business zaabwe endala bamugambye okusinza ku byabakama amugambye mukuru Kyagulanyi lekera awo okukibuzaabuza misleading kubuzaabuza n'okusuula abantu mu buvuyo n'ebizibu amugambye nti sebo okulonda kwaggwa era twalangirya ebiri final tugenda mu maaso n'amugamba nti walina omukisa ogenda mu Supreme Court ogende wewoz otekeyo otekeyo okusaba ko Supreme Court ekuyambe justice prevailing naye omukisa ogwo tewagukozesa okusinziira ku mukulu oyo amanyikiddwa nga justice byabakama n'amugamba omukisa ogwo tewagukozesa kati ye ssaawa gw'amanyi ebinaddirira naye amugambye nti va ku bantu abantu baleke bakole ebyabwe yamugambye omukisa agaana okukozesa jjukira Kyagulanyi omusango yaguggyayo nga gukya prevailing kati justice byabakama amugamba walina omukisa okuwakanya ebigambo byaffe ogenda otekeyo proof n'ebyaga nti obulutwa bukyakalanya n'ebyakulemerera kati oyagala ki kuba etteeka mwalina okuyita lyakulema okuexploitinga kati oyagala ki ekisingako awo n'amugamba Kyagulanyi va ku bantu lekera okubuzaabuza eggwanga focusing ku mirimu gy'osobola okuba nga ogenda mu maaso n'ebirala Kyagulanyi yavaayo era ku lunaku lwa Mmande ne batuuza press conference wali ewaabwe ekamwokya n'alangirya officially n'abagamba nti kama mbaya ni mbaya it's time to demand for our victory n'aduumira abantu nti bannaffe mugende mwekalakaase mugyeyo obuwanguzi bwaffe okwekalakaasa okuyakulangirira ku lunaku lwa Mmande atwakusuubira okuhappeninga olunaku lw'eggulo wabula munnange ne kutasobola kuba nga kuhappeninga akwa happenings naye nga kwa mbeera ya kisaagirize era abannaffe aba NRM abaavuddeyo ne basobola okuba nga munnange boogera ebigambo guno naguli ne boogera kino ne boogera kiri ne batabuka aba NRM ne bagamba nti awali bana kye batugamba bali mu byabwe naye nga kyekyo kyekyo embeera bwetyo weeri katubirinde bo abannaffe aba NUP bagamba nti badde basuula jjinja mu njuki and time is coming mwebale kutugoberera.